Eyali katikiro wa Buganda oyitibwa Jebi Walusimbi ayise olukiiko lw'ekika ky'Effumbe n'ayabuluzaamu omutuba mw'ava. Olukiiko lutudde mpambire Mawokota n'alagira abazzukulu obutaddamu kulinnya Kaligwa. Awali obutaka bw'omutuba gwa Kiyimba Ssebwalunnyo ng'agamba nti obutaka bulina biteesa, abakulembera omutuba gwa Ssebwalunnyo kibawakanya. Oluvannyuma lw'okwetegereza esikira nnono ey'obwassebwalunnyo, Jjajja Magunda yalagira obukulembeze budde mu lunyiriri lwa Kamunda. Yate n'embuga eddeyo empambire ku butaka nga Ssebwalunnyo Lutwama bwe yasalawo. Naye Jjajja Magunda nkuloopera nti ekiragiro ekyo tekyagobererwa n'okutuusa kati. Jebi Walusimbi asinzidde mu lukiiko e Nabiteesa mu Mawokota n'asizaamu ennono ebadde egobererwa mu bukulembeze bw'omutuba gwa Ssebwalunnyo okuviira ddala ku mulembe gwa Ssekabaka Daudi Chwa n'alangirira obukulembeze obulina okuddawo. Eri Kaligwa teriiyo bya nnono nga bye tulabye wano. Eringa amuwa buwi, Daudi Chwa yamuwa buwi mu mayiro eyo, naye teriiyo kya buwangwa na kimu kiriyo eryo. Wano we tulabye bye tulabye wano bibe byennyini ebyobuwangwa eby'ennono. Noli bye tuyinza ate kuvaawo ate n'ogamba ngenze Kaligwa. Okumanya obujjajja bwo bwe wakwatanga ekkubo n'ojja wano nga oyongera n'okumanya kuba kwalinga kumanyagana kubanga embuga eno yakuŋŋaanyibwako abantu bangi n'abazzukulu bangi. Owamawulire ku lukiiko lwa Ssebwalunnyo Jjajja Mvule Hamzati awakanyiza Jebi Walusimbi era n'amulambika engeri ennono y'obukulembeze bw'omutuba guno bw'eri. Bassebwalunnyo bagalamidde ludda awo awali ekiggwa ekikulu ennyo muwanga ekyogwa Ssebwalunnyo. Agamba nti ekimuwunyisa Walusimbi okuli obwakatikkiro emikolo gyali Kaligwa ku mbuga ya Ssebwalunnyo gyawakanya olwaleero. Katikkiro w'Obuganda omulamba Ssaabasajja Kabaka gwe yalonda n'amukwasa omuggo Ddamula amufugireko Obuganda ekyamuleeta Kaligwa nga siwe bamuzaala kiki? Kaligwa wali embuga ya Muwanga, akabira ka Nansubuga yali mukyala wa Muwanga n'ebirala era nga wali n'ebijja bya Ssebwalunnyo. Kaakati okutabukatabuka okwo nze nsaba busabi Katonda abakayana oba abawakanya bakkirize ebivaayo ebyo kubanga byenjogedde bya myaka nga bina. Omutuba guno kati kulembera Magunda John Bosco Ssempala Kisitu owookubiri. Aloziya Situtaya yakusakidde gweno ku Rwabukedde TV.